bwe tubanga tugenze ko mawulire agava kebulo gwanga njagala kubanga nkugamba anti weto weekend ewedde weekend gye twasobodde okwanga tuvuunuka abwete empiira gy'ekikopo ekya CAF Champions League n'ekikopo ekya CAF Confessions Cup egy'ebinja data nsogenda masto kwanga gitogera Yatandise okubanga gitogera wano ku lukalu lw'Afrika egy'ebinja. Yagala kugamba nti empiira gino egy'ekikopo ekya CAF Champions League n'ekikopo ekya CAF Confessions Cup ebikopo eby'amaklabu wano ku lukalu lw'Afrika empiira gino gigenda kuddamu okutogera weekend eno nga buli ttiimu ezannya omupiira ogw'okubiri ogw'okubiri mu kibinja ekya CAF Champions League ne CAF Confessions Cup awo. Olunaku olw'okutaano kirabu ya Mendiema y'omugwanga erya Ghana egenda kwanga ekyaza aba Algeria abasi ala beuzdat bwe bagenda okwekuba ate kirabu Alilal e Sudan egenda kwange chaza timana for Esperance de Tunis okubali mu gwanga lya Tunisia kuna koromo kaga tipi Mazembe Democratic Republic of Congo egenda kwange chaza Mamelodi Sundowns yo mu gwanga lya South Africa ompira ugenda kubera mu kibuga Lubumbashi ate Joanneng Galaxy yo mu gwanga lya Botswana egenda kwange chaza timu ya Simba yo mu gwanga lya Tanzania yokera ati Joanneng Galaxy yagenze master kwange ekole chewunyisao bwe yagenze Morocco nek babasajja aba Morocco egoli yabademu kubwerere Baba sajia ba munene munene aba widade tebakiriza nengo busajja baba ku byompira Young Africans e Tanzania egenda kwange chaza club ya Alale yawali mugwanga lya Misiri akuna kolomkaga teno wali bo e mugwanga lya Mauritania egenda kwange chaza timu ya pira msokuba mugwanga lya Misiri awolono Teodu Sahel yo mugwanga lya Tunisia egenda kwange chaza timu ya Petro di Luanda okuba mugwanga lya Angola kuna kolomkaga awolono club ya Second Mose egwanga lya Cote d'Ivoire egenda kwange chaza Wydad Athletic Club Casablanca okuba mugwanga lya doko yokira tempire jasobodo kwanti jigulao mamerodi yakuteno wadibo neba kubasa 20 ate Wydad Athletic Club Casablanca bachi kubide wakabanna fa bajone Galaxy abatamanyidwa na nyo mudiba ili awo litegerekeka basobodo kwanga bakwata Wydad nebachi kubagole moko bererao Esperance de Tunis bakutes etodusel ali bachi kubabili 0 ate Alali bakutemendiba egana nebachi kubagozi 3 kubelere ne Simba e Tanzania yakozemwe nebanna fa baseke mimoso wali mugwanga ili Tanzania ate Petro di Luanda nekuba alinale yabakube goal emukuberere Pyramids yakute tipi Mazembe nechikube muzile Misiri ate si ala Bouzdadi bwe yakute ku Young Africans yajikube goals satu kuberere awete mpire jasudo kwanga jugulao ekikope cha CAF Champions League mwibinja ate betugenda mu kikope cha CAF Confederations Cup wetu kunako le Sunday Karabia Abu Salem yaja mu cases egenda kwanga chaza sa Granda Esperanca awete bagenda kwe kubatenga Spurs United egenda kwanga chaza timi US Algeria kwa mugwange lya Algeria kugenda kwela South Africa Stade Malien kuna kole Sunday mu CAF Confederations Cup bagenda kwanga bachaza timu ya RSB Berkane yo mugwange lya Morocco Tet Dreams okuba mugwange lya Ghana egenda kwanga chaza Rivers United okuba ali mugwange lya Nigeria Akrabia Al Hilal Benghazi yeli bigenda kwanga chaza timu ya Modern Future FC okuba mugwange lya Misiri hata Akademika Dolio di Luboto awete agenda kwanga chaza timu ya Club African kwa mugwange lya Tunisia mpira agenda kubera mugwange lya Angola aweto ko si okuya egenda kwange chaza club ya Elzamalek atenga ne Sheikh Kune het South Africa egenda kwange chaza timu ya Baita da Bonoya eyo mugwange lya Congo Brazzaville njuki antempire ja so sembirinja a club ya US Malija yakute Al Ahly Benghazi ne bakuba 2-0 ate RS Berkane ne ba Sheikh Kune 2-0 Rivers United yakute Academica Ado Alobito e Angola ne chikuba 3-0 Adayabo Noya eyo mugwanga lya Congo Brazzaville bagirumbye ne bachikuba gozi 3 kwem banda pa Stade Malien baba kubyo mpira asa Granda Esperanca yakute si okuya ne bakuba 2-0 ate Elza Malek yakute Abu Salem ne chikuba Emuzlo Future FC yakute Spurs Fortunate ne bakube 0 atenga Club African yakute Dreams ne bakuba 2-0 aweto mu chikope cha CAF Confederations Cup kakati kuna kole Sunday bagenda kwanti bazanyo mpira gwokubira Mwibinja bechikope cha CAF Confederations Cup ateka leo uro kutanolo mkaga tugenda kula mpira awetu ugwokubiri mchikope cha CAF Champions League Bwetubanga tuvudao yagala kubanga nkugamba nti bwetugenda mu kikopo cha FA Champions League wali ku lukalu lwa Bulaya akakika kakwasikanya ensonga za badde pale
kamazo kwankala ngiri abadipali abagenda okwantibala mu lempira ejigenda okwanga zenywa mu kikopo kya UEFA Champions League auna kolecha teno na koloksato gabuli club ezanya ompiro gokutano webinja be kikopo kya UEFA Champions League kakato na kolencha akrabia lazio egenda kwange chaza timu ya Celtic kwa mgwanga ya Scotland mpira gwa sawa binda chikana mutane za kaunges ezana Uganda kugenda kubera ku stadio olimpico wali mu kibuga Roma abato defali alele omot mela omuturuk yagenda kwanti alamulo mpira ogo ateo na kolencha saa 5 zekiro Feyenoord egenda kwange chaza timu ya Atletico Madrid aweto timu ya Feyenoord egenda kwange chaza timu ya Atletico Madrid awali ku club stadium bato defali amaidwa nga Anthony Taylor omungereza yagenda okula mulo gwa Feyenoord na Atletico Madrid mu kibuga Rotterdam ero na kolencha mpira emirale jiriyo a PSG egenda kwange chaza timu ya Newcastle kugenda kubera ko Parker de Princes onna kolencha abato defali Simon Masini ya Compolish yagenda okula mulo mpira ogo saa 5 zekiro na kolencha atimia na fawa timu atimia smerani egenda kwange chaza timu ya Borussia Dortmund awato mpira gwa kubera ku San Siro mu kibuga Milan Hester van Kovacs wa Romania yagenda okwanti alamula mpira ogo senga timu ya na fawa PSG ewangulo mpira atene Borussia Dortmund ewangula kitegeza nti Newcastle ja kwanti wandise mu kikope cha UEFA Champions League bajja kwanga baina kulana kulaba nti bagenda mu Europa nenga senga Borussia Dortmund ewangula atene timu ya na fawa PSG negenda master kwanti wangula Newcastle mbio kusamba mu Champions League bijja kwanti bikomyao bajja kwanga baina kusamba busamba mpira gu sembayo babenti bagenda mu Europa League senga Smirani enabe baganyiza okwanti bagenda okuzanya mu kikope cha Europa League yao abwetera na Korenja Manchester City genda kwanga chaza timu ya Arabi Ripshik mpira ugenda kubera ku Manchester Stadium mchivuga Manchester adefali Glenny Nyebag omuswet ya agenda kwanti alamuro mpirogo Yanga Boys Band na Korenja agenda kwangeza nyatima Rister Bregwete kwa mguangeli ya Sabia wali ku stadio wa Cardiff mchivuga Ban mguangeli ya Switzerland watu adefali Dani Makiria omudaki ya gula mna Shakhtar Donetsk na Korenja sawa binda chikana mutane za kaunges echaza timu Antwerp wali ku Volks Stadium mchivuga Volks Stadium amachibuga Hamburg mugwangeli ya Germany abato defali Bartosz Frankowski on Polish ya guli makati abasone agenda kwangeza nya timu FC Porto na kunja saa 5 zekiro wali ku Estadio Olympique Luis Campanies Stadium amachibuga Barcelona abato defali Daniel Osato ya alamuro gwa Italy ya alamuro gwa Barcelona netmana pa FC Porto atoro kuna kolokusatu tujja kulaba Galatasaray gechaza timu ya Manchester United wali ku Rams Park mukibuga Istanbul mugwangeli ya Uturuki mpira gwa sabi nda chikana mutane za kaunges kuna koloksa tu awato defali Jose Maria Sanchez Martinez wa Muspana ya alamula ogwa Galatasaray ni Manchester United elanga singa Galatasaray egena master kwanti wangulo mpiro maniyo ebyo kuzanya mchikopo chefa Champions League na uba jia kuanga basa ambabu sambi kumaleo ya chibinja bajia kuanga bachitade juki la Bayern ya ita uda mchibinja chino kati Galatasaray we kubila maniyo ya manu ejia kuange uma ejia kuange tokota kabaina kuanga wateka manyi mkula bantibage na muiro parege asina kende abubali meriwao mijia kwange vya vikomiao kakato nako eroro kusato baani Munich egenda kwange Charles FC Copenhagen kwa kubera kwa Allianz Arena mchibuga Munich adefali omuchara Stephanie Frappati agenda kwanti alamulo mpira kwa baani Munich netima FC Copenhagen era kusabinda chikana mutane zekiro kunako lokusato Sevilla eja kwange chaza timu ya PSV Kuramoni Sanchez Pijuan mchibuga Sevilla adefali omuitale David Massa ya gulamuna aseno kunako lokusato egenda kwange chaza Lens walikuwa mstadium mchibuga London watu defali mpotiga maiduanga ata Suarez Dianz ya gendo gula mraksa atane zekirasa unelens kuna koloksa tuwao ate Real Madrid kuna koloksa techaza Napoli mpira kwa kubela kwa stadio Santiago Bernabeu watu defali mfalansa Francois Letexia ya alamulo kwa Real Madrid netimana fawa Napoli abraka agenda kwange chaza unbarwin kuna koloksa tu kwa kubela kwa stadio amunispo mchibuga Brag defali mfalansa Clement Topin ya gulim ate Benfica agenda kwange chaza timu ya Inter Milan wali ku stadio de Luz mchibuga Lisbon adefali wa mlativi wa midwanga Andres Altomanis ya gendo kula mruga Benfica na Inter Milan wa saa 5 za kiroko na koloksa tatelu ya shoshirade eja kuange chaza timu ya Red Bull Salzburg kwa noeta mchibuga San Sebastian abato adefali okuma mguanga ya Ukraine ama midwanga Mikola abalakini ya gendo kwanti alamu mpila gwa leo shoshirade ni timu ya Red Bull Salzburg ngaba genda master kwanga we kubediwa mchikopo chefa champions kuna koloksa tu aweto weekend mwete mbela Wegendo pange tambla.
bwe tubanga tuvuddeyo amawulire agongedde okwatika vakebo lwogwanga kimaze okubanga kikakasibwa nti kakati amawanga gasigadde musanvu agali mu kubenkana okulaba nga kimaze okubanga kikakasibwa Wetubanga tugenze bweru ogwanga mauli agali ogagamba. Tika kati amawanga gasigadde mukaga agali mukubinkana. Okwokulabanga utufuna wa mawanga agagenda okutegeka empaka zensiona. Eze World Cup ya bakyala abasamba mpira gw'ebigere. Ajukira nti World Cup yasembayo. Abakyala abasamba mpira gw'ebigere yaliwo mwaka guno gwa 2023. Era nga yali mu gwanga lya Australia ne gwanga lya New Zealand. Nga bannaffe abaspana beba wangula World Cup. Bwe bagenda masto kwanga bakuba Abangereze dibe gole mukubeerere. Kakati mukosoka amawanga gabadde musamba gabadde gagala okutegeka World Cup eno yabakyala basamba mpira gw'ebigere naye kakati gasigadde mukaga olw'okuba nti bannaffe aba South Africa ekintu bakitadde kalane wekibiina ekiddukanya mpira mu ggwanga lya South Africa omukyala Lydia amonye pawo avuddewo n'ategeeza twasobodde okwangatula ne tusa kimu nga nkwegenga olukiiko oddukanya mpira mu ggwanga lya South Africa ne tugamba ebyokusaba okuteeka World Cup yabakyala basamba mpira gw'ebigere ey'omwaka gwa 2027 tugende masto kanga tubenenya tubenga tukola okuteekateeka n'okwete katika bulungi tubenga tusaba kutegeka World Cup ya 2023 mugomo okusinda ku mukyalo ono kalani w'ekibiina ekiddukanya mpira mu ggwanga lya South Africa nga Edgar Watson yiweri amanyidwanga Lydia amonye pao agambye 2023 mugomo tujja kubanga tuwayo kusaba kafo kwa muzinzi era nga tusubira tiwali kyagali kyona kigenda kwanga kitwemesa okwanga tutegeka World Cup eyo nene ya 2023 tusobodde okwanga tubijja mwenta olw'okuba tulabye nga tugenda kukola bintu bya bugubugu nga biyinza okutulemesa okwanga tweteekateeka obulungi n'okwanga okusaba okafe kusobola okwanga kulowoozebwako yukira ati kakati amawanga agasigadde mu kabbinkano ak'okutegeka World Cup ya 2027 y'abakyala basamba mpira gw'ebigere kweriko bannaffe ababiriki abagirima n'abadaki bano basobola okuba nti bawaayo okusaba okwamu kweriko Mexico ne USA nabo bawaayo okusaba okwamu kwatika eggwanga lya Brazil lyo lyasobola okuba nti liwaayo okusaba lyo lyokka nabo nga baagala okuteeka World Cup ya 2027 y'abakyala basamba mpira gw'ebigere nenga bannaffe abasawusi afrika bamaze dde okuba nti babijja mwenta amaanyi bagenda gateeka mu kulaba nti basaba bategeke World Cup ya bakyala basamba mpira gw'ebigere ey'omwaka gwa 2023 mugumu okusinziira ku mukyalo ono mwenye pawo kalani w'ekibiina ekiddukanya mpira mu ggwanga lya South Africa kyasafa ate bwe tubanga tuvuddeyo agava mu ggwanga lya bannaffe abaspana gagamba nti erinnya bwe limukulema okukola obubi owattanyawattanya bwe likulema okuba nga okola mu bulungi olina kuba nga owattanyawattanya n'olikola mu bubi abwato Sergio Ramos Garcia kino kyagenda masto kwanga akola kakati Sergio Ramos Garcia olunaku olwajjo bamuwadde red card ey'omuluti ogwa 29 bwe kyanga atandika kubanga asamba mpira ono Sergio Ramos Garcia yaliko omusambo wa timu eggwanga lya bannaffe abaspana n'akubirako timu bannaffe abasevilla gye yagenda gyava okwegatta ku timu bannaffe aba Real Madrid gyasobola okuba nti amala emyaka n'ebisiibo ate yava mu timu ya Real Madrid ogenda mu PSG ate juusi yava mu timu bannaffe aba PSG oyo n'akomawo eka mu timu bannaffe abasevilla okutuukiriza embeera egamba nti Overton bya otero okoda onaka olwajjo timu bannaffe abasevilla yabadde egenda masto kwanga esamba mpira mulichi ya bannaffe abaspana awati omusambi Sergio Ramos Garcia n'akola ensobi ku musambi amadwanga Bryce Mendes okunsika ng'ono bamuwadde red card mupiira gw'onnaku olwakyo mu dakiika 98 awati Sergio Ramos Garcia n'abanka akati mbyafaayo bye yakafuna red cards 29 bedo bw'okyanga atandika kuba nti akubadiba Sergio Ramos Garcia yalina likoti y'omusajja kyanze okwanga afuna red cards nyingi amulichi ya bannaffe abaspana ya La Liga anti ku myaka 37 yasobodde okuba nti awoza eruka yasobodde okuba nti awoza red cards 20 muleke ya bannaffe abaspana Sergio Ramos Garcia yakyanze okuba ng'ayola red cards nyingi abukyanga atandika kuba ng'akubira liigi eno ate bukyanga liigi ya bannaffe abaspana etandikibwawo ono yakyasinze n'omusambi amanyiddwa nga Yesus Navas naye olwajjo yasobodde okuba nti afuna yero card eyasoose mu byafaayo bye muleke ya bannaffe abaspana abattu byagenze masto okuba nti awakanya ekyasaliddwawo adifali okusika nga adifali agenze masto okuba nti amwekibumba mu mpiira gw'onnaku olwajjo agava ugateza nti omusajja ono Sergio amanyiddwa nga Sergio Ramos Garcia omusajja ono Sergio Ramos Garcia aweto mu myaka 10 egisembyeyo oba egyakayita yakyanze okwanga afuna red cards nyingi red cards 29 ajukira nti Rafael Marquez ye red cards 29 ziyakomako ono yaliko omusambo wa timu bannaffe abasona katomutendesi wa Barcelona ento Felipe Melo yakomako red cards 20 abwati omusajja ono ali ku red cards 29 akyagenda
agena master kwanti ayura red card somusajja ono Sergio Ramos Garcia atebwe tubanga tuvudao amawulire agava mu gwanga lwa nafa basbana kele confirmed over omusajja abadde atendeka club ya Granada omulimu maliye ne emi bamukute konkona ono Paco Lopez bamukute konkona enchao nakoro alero akiridde timana fa ba Granada okubanga ebadde evuya buvuya wadenga yasobola kwanga bayamba kwanti abakomi abulinja byola mu gwanga lwa nafa basbana nato omutindo gayo gubadde gokute mu bina bina atimana fa ba Granada elimfo cha 18 mulichi yabana fa basbana eranga ku weekend Alaves ya kute Granada nechikonkona egozi satu kwem echali tedawa kungwa timu ya Granada okutegeza antike kade Paco Lopez agene masto kanti ababuli ya timu ya Granada ebadde akamali mpira 11 ejali chingati wangu la mpira gona eranga timu eno mpira 14 ajia kagena masto kanti ezanye jisembyeyo esudo kwange kunganya mu obonero musambu chechile tedawa kungwa Granada okutegeza antu mutende Paco Lopez ya foka dogwe dekento ntevinyo njibigwe itatale tacha inawaka matiza kakati magense masto kanti mamukwata konkona klabu ya Granada juzi ya guwane mchiko pecha Spanish Copa del Rey wadenga alia sorodo kwange ita uneva sorodo kwanti baba wavira antibasa misomusambi ya kontana na mateka okuska nga Granada wade alia iseo bajifomu de mchiko pecha Spanish Copa del Rey Lopez ya tani kukwanga atendeka klabu ya Granada ya wali mugwanga lewa na fava spana mwezi ugwe kuminogumo mwako ugwago na sorodo kwange amba timu no kwanti ajikome ya mulichi ya mnyura mugwanga lewa na fava spana yali ya kagena masto kwanti eva neka kati agavayo gatiza antolokuwa mtindo kwa timu eno kwa kuna na agira simu rongi alimedo kwata timu okujiza kumaini watu Paco Lopez bamukute konkona kumulungu abadakola ogwo kubanga atene katiba na fe aba Granada okay nga ngendo kuba Manchester United abasambayo babiri bali wunzikira mu Juventus bali wunzikira mu Juve kuno kuliko Jadon Malik Sancho nilo Fara Varane Juventus ebalondora eyagala kwange batwala anti Manu tebachabeta agachiri yao Bosha doti mwene kakasiza, omuzibizi ni krashula ono mwuruwa detage na kusamba mpira kwa timu ya Bosha doti mwote kabasamba timana faba esperane. Ni krashula abatu tagenda kuwanga asamba mpira ogo. Kusinzila kumaulile agava mtimi ya Bosha doti mwote tagenda kuwanga agusamba. Maulisa opochini na tisa tisa wasamba cheo sinaba gamba enda kuzimba dentero kuwa wezo kuumuramu. Enzila vikanga ngenda kuzijao kuwanga. Ngenda nemba twalanga abange nga manyi n'omulimu gwange mujja kugulwanirira tutuuka mu kisaawe ne batukwata ennya kati agambye naku zemba demba omwezi okuumula ngenda zijjawo jo omusambi Mekai Modric yalabiddwako yekuba ebifaananyi ng'ali mu helikopita ali mu bireeyo ng'ali mu kulya bulamu Nicholas Jackson wadde babadde bakabakwata ennya yeyebe genze Spain kulaba kuyali timu yenge esamba akati agani nakwe zonali zijao nenga abakungwa kyosi bagambe Mauricio Pochettino achali wotaina jagenda takoga tagenda wali sibagenda kumukwata kunkona nebo banamukwata ennyendala achali wo talina jagenda agenda kusigalawo Crystal Palace agali osumalu ncho musambi cheke dukule Onenzale gwange lya mali mu kibuga Bamako yafunye ovuno obwamaanyi lwe Ogson galibedda amakyama tama atendeka timu ya Crystal Palace agambye chekedukule yali mali emyezi mukaga nga takubira timu nakitegeze mpaka za Afcon zimusubye yafunye ovuno nga basamba timu ya Luton ono check maudukule ono akube mikaga awo agenda kumala emyezi mukaga mpaka za Afcon tagenda kuzisambira timu ya gwange lya mali msaji ya akube mikaga Liverpool gali ya gana anaye ne muna mauli la manyidwa nga Ivan Azazaroni ono muna muli omukutogwa Corriere dello Sport mu gwange letteraga Massimiliano Allegri ayagala kuva mu Juventus wabula Antonio Conte yaliko mutendesi wa timu eno kumala emyaka 3 nangule kopo bya ligi 3 ayagala kubanga akomawo kudamo tendeka Juventus chukira ava mu Napoli mwezi gwokuna na yava mu Spurs mwezi gwokuna Napoli yali mwetaga mu December nga Napoli yali mwetaga mwezi gwe 10 aunga tena bakuwa mulimu otamanzali kakati Antonio Conte yaliko mutendesi wa Juve alidayo na abatendeko lokwa ati Massimiliano Allegri akade kona yagala kwange ekintu akita ayagala kuchita Guardiola Guardiola neno msaja wa mputu juzi bamutanza wa kasente nga apakinze mu kifo ekitakirizibwa ate no nakula jera ya chikoze ne bamutanza paundi nkaga
Agadiora yagenze mu kibuga Manchester wo mu kifo batakiriza kupakinga motoka era we yagitadde mu kifo kye kimu era we bamutanziza sente amwezi nga gumu okuyise ati ne bwe yazeera yataddaawo ne bamutanze ensi ni Mourinho agambye Ancelotti sigala Madrid lekanze nze abaagenda okutendeka ttiimu y'eggwanga lya Brazil nange njagala ogitendeka togenda Brazil lekanze abaagenda Mourinho bagambe kala Ancelotti sigala Madrid nze ngende ttendeke ku ttiimu y'eggwanga lya Brazil oze Mourinho bagambye mbeere bulungi bwerama